Minisita w'eby'ettaka Judith Nabakooba yatuukako mu bitundu by'e Kasanje ne Lwemodde n'ategeeza nti yali wakunoonyereza azuule nannyini ttaka lino omutuufu. Kigambibwa waayita akaseera katono abagagga okuli Joseph Bukenya ne Methodius Kasujja ne batandika okukaka abatuuze ssente bakkirize nti baguliddwa. Bano era batuuse n'okusaawa ennimiro wamu n'okukoona amayumba g'abatuuze. Bino babirombojjedde Jamil Kivumbi akulira ekitongole ky'obwannakyewa ki okuddiza guba Mwoyo Foundation bw'abadde agenzeeyo okunnyonnyoka ensonga z'ettaka lino. Twali tuli awo nga Kasujja ne Bukenya nga bazze nga batandika okutema nga baga nti omuntu ageza n'ayingira wano. Kati ye pulaani yakusigula busiguzi ligane kuddamu kuloka. Yoleka nga basabye vanilla enaina gwe twali tulimye. Abatuuze baagala Minisita Judith Nabakooba okukomawo obunnambiro agonjoole ensonga zino era bakubira Pulezidenti Museveni omulanga okubayamba ku bagagga bano. Maama Judith Nabakooba tukoola okomewo maama wajjako keeno era abagagga bano ne baga nti tebalina kyapa. Naye we wava ne bavunvubika abantu nti olagidde ne basaawa emmere y'abantu nti gw'olagidde. Ssebo Pulezidenti Museveni tusaba otuyambe taata. Bano era balumiriza nti waliwo bannaabwe okuli Francis Semanda ne Abudu Mukasa ababuzibwawo mu Oktoba w'omwaka oguwedde ku nsonga z'ettaka eryogerwako nga ne gye buli kati tebamanyi mayitire gaabwe. Mwami wange Semanda Francis ne mwami Mukasa Abudu babuzibwa abasaaya ebintu byaffe. Ebbaluwa eno z'ebbaluwa ziweebwa abantu ezibalaga nti bava ku ttaka naye bw'ogyetegereza tekuli na sitampu. Tekuli na saini. Methodius Kasujja abatuuze gwe balumiriza agamba nti ettaka yaligula ku Bukenya Joseph. Ettaka eryo naligula mu 2019 ku mwami Bukenya Kasujja Joseph yali aliguze ku muyindi wa Kasanje jagale. Oluvannyuma lw'okumugulako ettaka eryo nanoonyereza nenkizuula nti lyali lirye nga sinnaba kumusasula ssente. Bukenya ategeezezza nti enteekateeka z'okusengula abantu bano zaawedde dda era ettaka bateekeddwa okulyamuka kubanga kkooti yasalawo dda nti lirye. Ebiwandiiko byawedde bamaze obbisambuza yonna bajja kubajjawo ku maanyi kubanga gwate tunabeegayiza kutuuka wa twabeegayiza nti bagala bajje tubaweeyo ku busente obusaamusaamu ne balabika nga bagaana. Abakkiriza ne bakkiriza ne tubawa ssente twasasula miliyoni 10 n'okusobamu.